Mukwano munnange bagambe yeesitukidde tanywa mata bangufu naye Amil ne bw'otasituka amateefu ngenda galeeta. Muli bondaba nkulabikira okubeera omunafu naye njagala okukakasa nti nse ku mwami wange amaanyi ngalina. Era muli bondaba oyinza okunyooma naye njagala okugamba ebigambo bino kwasa ku mwami wange ojja kumanya akanfaamu. Oyinza okumpulira n'olowooza neeyogesa ng'olwana obako nkitaba kuba mwana sandize naye nse ku mwami wange buli kye njogera nkikakasa. Era omukwano Amil njagala okukakasa nti kakibe ki nze munnange wendi. Era njagala okugamba nti ekintu ky'ojja okufuna okuva gye ndi nga kisusse we kyandikomye munnange gujja kuba mukwano. Era nkusuubiza nti gw'omukwano ngenda gukuwamu ekiseesi ate nga sirimba. Dadi njagala okimanyi nti Shakira Amal ye muntu omutuufu gwe walina okuba naye. Njagala okwebaza nti weebale nnyo byonna, weebale kubeerawo, weebale butasagashagana, weebale kubeera mugumiikiriza. Era njagala okukakasa nti nange nja kubeerawo mu buli mbeera, teri kiri njuuya. Era kakasa okuva w'oli ndiba sikyategeera, kwagala okusinga bw'okirowooza. Era kakasa nti ndi mwetegefu ku buli kimu ekijja. Kwagaliza amazaalibwa gakyasiza okubeera amasufu, era nkwagaliza kisinga mu bisinga munnange. Happy birthday my love Amil okuva ewa Amal. Amil and Amal forever. Walai.